Yes, right. Nyongero kwebaza gweye kumideko Trendy TV East Africa, the number one online TV. Nekuletera buli update yonna yonna. Ebayaka gwaongera ku mulundi guno nkuletedde amawulire nga nono omugagga Rasa Emmanuel Kaweesa avuddeyo ku nsonga y'omukulu Eddie Kenzo wamu ne mukyala w'omupya. Jjukira nti omugagga ono Rasa y'omu ku basajja abakuliridde mu kibuga wano abakola ku ssente zaabwe era ng'ava Masaka era nga yeegulidde erinnya mu kuganza ba celebrity okuli abayimbi ba TV presenter saako n'abalala bonna bonna. Omukulu ono tuzze tumulaba mu mawulire ng'era ensonga zikwatagana ku bwenzi, zikwatagana ku bya mukwano era ng'ogyeko Kenzo omwami ono Rasa naye abadde yakafuna mukyala w'omupya emabegaka era akoze n'emikolo egy'okwanjula oluvannyuma lw'okwawukana ne yali muganzi we Diana Nabatanzi. Jjukira nti Diana Nabatanzi akolera ku BBS Telefina era nga azanya n'ebizannyo oba biyite bina Uganda era omukulu ono yayogera ebigambo bingi nnyo oluvannyuma lw'okwawukana ne Diana Nabatanzi. Ebigambo byayogeranga byonna nga bikuba bukubi Diana Nabatanzi era banga tono nnyo emabegaka wabadde yakakolera ne muganzi w'omupya akabaga ka birthday era nga yakateekamu nnyo obukadde bw'ensimbi okwongera okulumya muganzi we bwe bakyawagana naye Diana Nabatanzi. Omukulu ono abadde yetwalira erinnya mu kuganza ba celebrity nga wenna kugambye era nga kubamu ku baserebu kuliko Diana Nabatanzi, kuliko Desire Luzinda n'abalala bangi nnyo. So omwami ono mu bigambo bye ng'ayogera ku mukwano gwa Eddie Kenzo ne mukyala w'omupya agambye nti bannange mufanga toyambadde muvumba. Agenze n'ayita mukyala wa Remo mukadde gwayise omuvumba era agambye nno omwami ono mu bigambo bye agenze maaso n'agamba nti bannange ofanga toyambadde muvumba olwo nno Rema gwayise omuvumba kubanga Rema yabadde mukyala wa Eddie Kenzo before nga tannafuna Bella Mayra. Agenze maaso n'ayongerako nti gwonna gusigala gukuwunyako nti woyambala omuvumba gwonna gusigala gukuwunyako era agenze maaso n'ayozayoza Kenzo ti Kenzo kulika munnange era nga Bella Maria amuyise kayubike tiraba kayubike era n'agamba nti bwe biba bituufu mwonna Masaka munnange nkuwadde Rasa Events ne Gardens e Masaka kuweerere embaga n'okwanjula ono Print London banna Masaka bwe tukola era agambye nti awadde omukulu Eddie Kenzo Rasa Events era n'agenda maaso n'amuwa ne Gardens e Masaka kuweerere ku mikolo gyabwe gyonna ogw'embaga wamu n'ogw'okwanjula. Kati n'ogwo mulungi atuwuliriza nyongera okujjukiza nti wekumire ku Trendy TV tukyakuwera ddala ebirala bingi nnyo tugenda kuba nga tukuwa buli update yonna yonna ebayakagwawo. Tewerabira okusubscribinga, tewerabira okukona mu notification bell osobole okuba ng'ofuna buli update yonna yonna ebayakagwawo. Trendy TV, yeah!